nabagambye ndi kakira nange era kasitole kakyagendera ddala mu maaso kati emmotoka ezo zemulaba n'oli omusajja gwe mulaba ajyayo etalooli kati oyo aziyitamu ng'aziwandiika awandiika emu ku emu buli ayingirawo kati zino layini zibeera zaakajja zino ezijja obuzzi kati kati ezaaza edda zeeziri kati ku ziri ezawaggulu eno zembalaga zengendamu ziri ezo ze ziyingira saawa zino oluvaawo edda ku minzaani wali ne bapima obuzito bw'ebikajjo beese bataani meka ataani meka oluvaawo ngemaze okupima tayaweiti obuzito ebegenda bugezi munda mu kyuma kukola ki kubijjako ebisigaide ebire ebya kampuni naye nga ekifo kinene era amawanga gonna gye gali abantu bakola naye okusinga enebeera era baddereeva nabatandi boyi nabazikolako nga bemanya ebyemirimu okubatuusaako gano amawulire nze Fanemix Uganda nga olwaleero tuli saidi za Kakira balengezako eno ku mabbali gali amayumba ge mulaba eri ng'abakozi abakola mu kampuni ya Kakira Sugar Works olwo kapitirivu nnyo kabula saisezeka nakyali wange nayise naye sijjamu bayanjirira nnyo naye era mulaba yoyo tuli Kakira naye eno bikajju nandibatuteko munda muli ne mulabako abantu gye bali bakolera ddala bizinesi ez'amaanyi bizinesi zaabwe buli ggwanga buli ggwanga gyeririeri ggwanga kyobaolaba wanjagala nkuyisize wano kulageko oba mbalageko mulabe Kakira kibuga kirungi ate kibuga kya ssanyu ndoka muziraba mpitirivu ezo mmotoka mwayi muzirabyeko bameka abazimanyi ziri eno ziri eno mpitirivu naye nange kyetaga neerageko okwo muserefe bandaze tukwekire.